leero ennaku zimwe ziri 18 omwana yakamala okukiŋŋamba guweza omwaka mulamba bukyanga Even Love agenda nabudde budduka munnange bwali bwe buti ndoza mabega kaawo essaawa ng'emu emabega like 1-2 hours back essaawa ng'emu ndowooza 12:00 nze bwe nafunira essimu nti Even Love yali afudde so okuva olwo paka nakati naye Even tujja kusigala nga tumujjukira olw'ennyimba ze zeyayimba tujja kusigala tumujjukira olw'akatemba gwe yazannya but above all Even Love buli w'omujjukira olina omujjukirako ekintu kimu maanyi bugumu ssuubi ekintu Even kye yalimu obulamu bwe yabwangalira mpaka Katonda we yamuyitira tewali asaba kibi naye batono nnyo singa kiba kizze mu bulamu bwaffe abaali basobola okuguma nga Eve bwe yaguma. Eve okulwala kwamusanga talina wuwe, bino mbyogera ndi wano, kwamusanga talina wuwe, mu bulwadde n'azimbiramu ennyumba n'agiyingira n'afuna n'akamotoka akaabatwalanga eyo ewaabwe ebujuuko. Twana accent yagenda okuva mu bulamu obw'ensi eno ng'alina w'alekedde mutabani w'agamba nti awo ewaffe. Ago ge bayita amaanyi bayita essuubi nti abantu abasinga ebiseera ebisinga buli bwe tulwala ate bye tulina bye twejjako sigamba nti kibi okubyejjako because abaseera ebisinga babikola mu kutaasa bulamu naye waliyo omuntu nga akikola mu linnya lya kasita ŋŋenda ate ebintu byange mbirekera ani kambirye essubi ne limuggwaamu. Yalwala almost noza gyali emyaka nga 2-3 kuva twava mu covid paka Katonda we yamutya ate Katonda n'amukira mu kaseera ng'ate atandise n'okuzzaamu essuubi. So ekintu kyokka nga tuli mu lunaku luno olwa Even Love kye tusobola okujjukiramu ekyamazima leero lwange enkya oba leero olulwere enkya lwange naye olwo luba lutuuse si tewali akisaba naye obuvumu obwo bulina engeri gye buzzaamu n'amaanyi abakujjanjaba. Tutera nnyo okubeera ne hafi ne twogera nti bannange bw'oba ng'oyita mu buzibu fuba okulaba I understand ky'oyitamu kizito ky'amaanyi atakiyitamu tasobola kumanya ky'oyitamu naye ate era buvunaanyizibwa bwe ayita mu ekyo okumakinga sure nti ate obulamu bw'abana abakuyambako okusobola okuba nga ate okiyitamu tobukalubya nnyo, w'osobola okusekasekamu, w'osobola okwewaliriza weewalirizeemu. Buli ajjanjaba omuntu bw'alaba omuntu ng'azzeemu amaanyi kirina engeri gye kimuyambamu. Olumu obulwadde bubaleetera okwekyawa naye w'osobola okukyejjuukiriza nti wadde neekyaye naye ate bano nabo si be bandeetera okubeera bwe nti kiyongera okuleeta abantu mu bulamu bwo gy'okoma okubeera n'abantu mu bulamu bwo olwo ennaku zo zeeyongerako. Oyinza okugenda naye ate oyinza obutagendera wano w'oyinza kugendera n'ogendako gye bujja. Kale ebyo nno byebyo naye nga tukyayongera okugamba nti rest in peace Even Love ate tusaba Katonda akwongera okuba nga ate akulamuza kisa. Yali muntu mulungi kimanyi Katonda alina okuba nga yamulamuza kisa eyo. Kale awo tuvuddewo kaakati no munnange olunaku olw'ejjo era twabalaze kapere oluvannyuma lw'okusisinkana ku principal. Akati munnange era nga mukimanyi nti era gweffe gwe mulimu gwaffe tulina okugenda onoonyereza okubuuza owaayi baakuwadde ssente mmeka otwokyeyoko omukulu wamukubye kaama ki yakusuubizza ki ekiddako kubanga era gwe twagunjukira